Mukyali ku Ugandan Lifestyle, nze wasu Emmanuel Mujibaleko gye mukwasaganya kansuubire. Muli bulungi, obulamu bugamba ki? Mujibaleko gye muwangalizeeyo. 0788847195. Bannaffe aba Rose Constructions bakola ku byakuzimba, kubapulaniza amayumba n'ebirala. Waliwo omukyala bamuyita Nagawa Mwajju, oyo gwe mulabako. Nagawa Mwajju ono last week waliwo bifaana ebyayitingana ebyo n'omuwala, nabiraba ku mukutu gwa internet ogumanyikiddwa nga Flexible TV, ng'omuwala ono biraga nti yali afudde. Oba okitegeera nti yali afudde era yeekuba selfie mu bufunze. Ebifaananyi byafuluma eby'omuntu alina pamba mu nnyindo ebyo, nga wokiraba kyasuka n'ekibuna mu bitundu eby'enjawulo ku internet okwo, nga kiraga nti afudde. Omuwala oyo ali bweru eyombawala kujawangaliza obulamu bwe, nga biraga nti afudde era nga alina kapamba mu nnyindo, bupamba mu nnyindo, era ne bisattiza nnyo bangi ababa bali konsani. Era ne gabuna ensi nebeera ng'ekimanyi nti omuwala ono Mwajju muffu. Oba okitegeera kyentegeeza? Naye ebintu bizibu. The same girl yennyini yavuddeyo n'addamu n'aposting ekifaananyi neyeekolako disclaimer nti si muffu, nti mulamu. N'atuwa n'ensonga lwaki yafulumya ekifaananyi ekiraga nti muffu nga yeebika. Omuwala ono agamba mbu yali agezaako kukanga boyfriend we, kubanga mbu yali yasuubiza boyfriend we nti bw'alikeera n'amukyawa ajja kwetta. Kugamba ebintu nebiwe bikusoberera neweewuunya nogaane ki kye tuliko. Awo ensi weetuuse, Nagawa Mwajju yasalawo n'asasanya ekifaananyi ng'afudde, ng'akanga boyfriend we, kireka bali bafunyewo obutakkaanya. Ng'amugamba nti ye yamugamba kudda nti bw'oli nkyawa njja kwetta. Bwe bafunyemu okwekanga muko, omwana kwe kufuluma ekifaananyi nga muffu, nga mulamu naye nga yeekubye selfie eraga nti muffu. Wokitegeera? Oba kamera gisettinga atya naye yeekuba ekifaananyi ng'azibiriza bulungi nnyo? I think it's very easy. Ogira bugizibu oti neweekuba ekifaananyi ekiraga nti oli maiti. Kati this is what I always tell you nti Nagawa Mwajju, ebintu by'okuzanyisa obulamu bwammwe mutembira bange ebyokusaaga. Kati omukutu gwa internet mulamba Flexible TV oguwuddisiza n'owuddisa n'abakwetoolodde, okitegeera? N'owuddisa n'abaana bonna abali eyo abakolera ebweru, mikwano gyo n'abasigadde, olw'okubonoonya attention ya boyfriend wo, which is very wrong. Mulekera okuzanya katemba n'obulamu bwammwe. Nabagamba buli lwe mufulumya ebifaananyi ebiri fane nga bino, n'ekifuluma nga kiri fane nga bw'okiraba wano, in most cases ofiiriza abantu abalala abandifunye omukisa okuyambibwa. Kuba kati ono bw'ofuluma ebifaananyi kika kino ne tubeera concerned about your life, ife n'abasigadde bwe tukizuula ate wali osaaga. Next season eddako oba next time omulabo alifulumya ekifaananyi ng'ali in the joking way gy'olimu, n'olaba tali in the joking way ng'ekyo kiri serious, she or he may not get assistance. Olwaki? Olw'ensonga nti embeera eno tuzetuwa eri common. Kati omuntu otukira okwebika ate nomala n'ovaayo abantu n'obagamba nti kino nakikoze ku lw'ensonga nabadde nkanga boyfriend wange, kulaba oba akyanjagala n'ebintu ebifaananako bwe bityo. So ogenda okumaliriza nga weekubye omupiira nga ne banno bennyini obakubye omupiira. Oba okitegeera? Weekubye omupiira ne banno bennyini obakoze ki? Obakubye omupiira. Weefiiriza ne banno bennyini mwobafiiriza, oba munfuna bulungi nnyo. N'olwekyo tulekera okuzanyira mu bulamu bwaffe ku kintu kye wakoze eky'okwebika nti oli muffu, eky'okwebika nti oli muffu ate oluvannyuma n'otugamba nti wabadde olina missions zo ndala, mwoyagala kumanya oba omulenzi wo akwagala oba takwagala, then tebinyuma at a point. Muba mutta omulimu gwaffe nga bannamawulire,
muto omulimu gwaba bandi badde babayamba mutamulalo yaffe tuba tufuusa abasibu nze wasomanira.